Abantu bangi bantuukiridde nga baagala nnyongere okutangaaza enjawulo eri wakati w'engeye n'emmunyungu. Era nange sijja batenguwa ka nnyongere okutangaaza. Waliwo ekifaananyi kye twateeka ku mukutu nga kiraga engeye nga bw'efaanana. Abantu bangi babadde nga bateekako enkima enjeru nga bagiyita ngeye. Naye twafuna ekifaananyi eky'engeye nga bw'efaanana n'emmunyungu nga bw'efaanana. Era abantu ne baagala okumanya mbatangaaze ku njawulo eri wakati w'engeye n'emmunyungu. Mpozzi ensolo zino nazisomesaako emirundi egyayita naye ŋŋenda kuddamu tutegeere, kubanga wano we wali ekinyusi eky'abazirangeye oba buli muzzukulu yenna eyeddira engeye oba buli mugeya yenna. Twagamba nti engeye nga bwe mugiraba mu kifaananyi awo, njeru yonna yonna tukutuku, naye obwenyi bwayo buddugavu. Ne tugamba nti engeye, ekigambo engeye kiva mu nsolo eno okugeyebwa. Engeye kiva mu kigambo okugeyebwa. Nabategeeza nti ensolo eno yageyebwanga nnyo, nti ensolo enjeru ezaalibwa ensolo erimu ebyeru n'ebiddugavu. Ate emmunyungu yo ekijawula ku ngeye nti erimu amabala abiri, eryeru n'eriddugavu. Naye ng'ensolo zino ziri mu ttuluba lya kika kya nkima, era omuzungu engeye agiyita white colobus monkey, ate emmunyungu ne bagiyita white and black colobus monkey. Engeye n'emmunyungu ze zimu. Ekizaawula mabala gaazo, langi y'amabala, nti engeye yo njeru tukutuku, ebyoya byeru tukutuku, ate emmunyungu ebyoya byayo erimu ebyeru n'ebiddugavu. Twalaba nti waaki bagiyita emmunyungu, kubanga ekigambo emmunyungu kiva mu kumunyunguza, okumunyunguza, nti ensolo eri bw'eba ezaala omwana gwayo nga mweru tukutuku. Bw'ezaala omwana nga mweru tukutuku, ebeera yeemunyunguza, nti ensolo erimu amabala ameeru n'amaddugavu ezadde omwana omweru tukutuku. Naye era nabategeeza nti emmunyungu bw'ezaala, ezaala ngeye, ezaala engeye, ezaala omwana gwayo
nga mweru gulina ebyoya byeru ttukutuku byonna. Era ne mbategeeza nti mu bbanga lya myezi nga5 oba 6 ensolo eno ezimu obwana buno obugeye obumu bufuuka ne budda mu bwemmunyungu ne bumera amabala amaddugavu ne kabeera n'ebbala eryeru n'eriddugavu ne kadda mu bwemmunyungu. Naye ate waliwo ezimu ezisigalirayo mu bweru ttukutuku, era ezo zisigala ngeye. Kye kifaananyi ekyo ky'olaba nga yo njeru ttukutuku, esigaddeyo mu bwengeye. Abamu batera okugamba nti engeye ye nnamagoye w'emmunyungu. Ekyo kikyamu. Engeye tebangako nnamagoye. Engeye si nnamagoye, wabula engeye yo njeru ttukutuku. Engeye bw'eba ezaala ngeye. Mu maaso eyo eyinza okusigala nga ngeye, nesigala nga ebyoya byayo byeru ttukutuku, oba ekyuka nedda mu bwemmunyungu mu myezi awo 5-6 n'eba n'ebyoya ebyeru n'ebiddugavu. Emmunyungu bw'eba ezaala ngeye, naye mu myezi nga5 oba 6 esobola okusigala nga ngeye oba n'emera amabala ameeru amaddugavu nedda mu bwemmunyungu. Nze nno nafunako omukisa ne ndaba oba ne nkwata ku munyungu entoototo nga yaakakyuka, nga ekyuse evudde mu bwengeye ezze mu bwemmunyungu. Nagirabako era ne ngikwatako, nja kubalaga ka vidiyo. Naye nga kye njagala obbategeeza nti engeye n'emmunyungu biri tugambe famire emu oba bye bimu, kubanga bw'oba oyagala okumanya nti bye bimu, engeye n'emmunyungu teziyina kigalo kisajja, ziyina kikuggu. Ate kitegeeza ziyina engalo 4 naye obugere bwazo buli 5. Ate omukira gwayo oba emboobo yaayo mpanvu nnyo, ate ku nkomerero erina ebyoya biwanvu. Ate ekirala, zibeera mu bibira ebikwafu, zirya emmere ey'enjawulo, naye okusingira ddala olw'okuba zibeera mu bibira ate waggulu, ebiseera ebisinga zirya mpirivuma, zirya bikoola, zibeera awo nga ate zirya nnyo emisana, ekiro ne ziwummula. Nabagamba nti bajjajjaffe baava Ssese ne bajja eno ku lukalu, naye we bajja ku lukalu beegulira erinnya ery'okulasa engeye n'emmunyungu, era ne batuumibwa erinnya abalasangeye.
abalasa ngeye. Naye twalaba nti mu maaso eyo ate engeye zino baazifuula mikwano gyabwe, ne balekeraawo okuzirya, ne balekeraawo okuzitta, okuziyiga, ne batandika okuzira ennyama yaazo. Kati ne bava mu bw'abalasangeye ne badda mu bazirangeye. Ekyo nakyo twakiraba. Era ne tugamba nti engeye zino zaali za ttunzi nnyo kubanga eddiba lyazo lyalinga lyerutukutuku, era nga ebiseera ebyo tetwalina ngoye endala zonna wabula okwambala amaliba, ze zaali engoye. Era amaliba gano naddala eddiba ery'engeye lyayambalibwanga kabaka n'abakungu kubanga lyalinga lya ttunzi, ate n'ennyama yalinga, ennyama y'engeye n'ey'emunyungu yalinga ewooma nnyo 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 okukamala. Era twagamba nti engeye eno yo emanya bwe baba bagisse esobola okugwa wansi ne yeevulungula n'eyonoona eddiba yaalyo, mwenna ne mufiirwa. Naye bajjajjaffe baaziteganga ebitimba ne zigwanga ku bitimba. Kale yeeyo enjawulo eri wakati w'engeye n'emmunyungu. Nsaba Abageye mwenna mumanye, kubanga n'abantu obutabo bwe tulaba abanoonyereza abawandiise ku byafaayo by'ekika ky'engeye, mu bitabo byabwe balaga munyungu, kifaananyi kya munyungu kibalaga, tebalina kifaananyi kya ngeye. Era ensolo eyo erimu ebyeru n'ebiddugavu gye bayita black and white colobus monkey gye balaga, ne mu bifaananyi ebifulumira mu Bwakabaka bwa Buganda gye balaga. Naye ffe Abageye, ffe tuyina okumanyisa abantu kiki kye tweddira. Era ekifaananyi kino buli omu singa asobola nja bakubiriza mukiwange, mukirage abaana bammwe, mukirage abazzukulu, mubalage engeye bw'efaanana, engeye nga bw'efaanana, bw'etyo bw'efaanana mu kifaananyi kye mulaba. Mbasaba mubalage kubanga bakitaffe, bajjajjaffe okusingira ddala baatulaganga munyungu. Engeye nno mwattu tezitera kulabikalabika, wabula emmunyungu zo osobola ozziraba, naye engeye zibeera mu bibira ebikwafu, ate ziyina emiti gye zibeeramu. Naye tetujja zinenya lwaki tezirabika, kubanga ffe twasalawo ne tutema amaka gaazo, ne tugatema ne tusimbamu payini, ne tusimbamu kalitunsi, tutemye ebibira ensolo zino mwe zandibadde. Kati ogwo omusango guli ku ffe kubanga tutemye buli kiramu, buli kibira ensolo zino mwe zandibadde. Era wenkubiriza buli muntu yenna, ku mbuga za buli muntu yenna tusimbe emiti eminnansangwa, emiganda, tusimbe emiti, tusimbeko buli mbuga ebeereko n'akabira.
bajjajjaffe baakuumanga emiti egyo oba ebibira ebyo. Ne bakugamba totemanga omuti mu kibira ekyo, w'ogutema ojja kuba kino oba kiri. Baayinanga ensonga lwaki baagaananga abantu okutema emiti egyo oba okusaanyaawo ebibira ebyo. Era nga buli mbuga yabangangako n'ekibira, nga tomala gagenda kutyaabamu nku. Naye ennaku zino tusaanyizzaawo buli kiramu. Mbasaba, mbakubiriza, tuddemu okusimba emiti. Tuddemu okusimba emiti ginnansangwa oba emiganda. Tulekeraawo, wadde twagala nnyo ssente, naye tetusaanyaawo byaffe. Tubeereko n'emiti emiganda. Era nkubiriza Abaganda mwenna tusimbe emiti. Maaso eyo tujja kulaba ng'engeye zikomawo mu Buganda, kubanga zaagala nnyo Obuganda. Zijja kukomawo kuba zo zibeera mu miti emiwanvu, zibeera mu bibira. Mbasaba tuleme kulaba nga tugoba Baganda baffe. Enjawulo eyo kansuubire buli muntu yenna agitegedde, era kankomewo n'ensonga endala.